banyara kutunulira ekigambo kibaita stability statement, stability of direction. O bwemba ngenda erukunjiri manye direction yange ye we Masaka, that direction naye nyinza okusanga ngu omugga gwa nga Katonga bwe yagira kati nga nyina okukyusa ate ngende Bunyoro tekinva mu mutwe nti rukunjira direction eri embeera ewekukuba neyekutwala eno neyekutwala eno oyinza n'okukwata gwe Kenya but ate n'okkira naye ng'olaga direction kusimanya engeri yekiteeka mu Luganda ekigambo direction now bano omukulu amyuka omwogezi wa NUP mufumbiro yes bayogerera ekigendererwa kyabwe ekikulu kyali ki what was the strategic objective kukwasha yambala bugufiiro obwo kyali ki ekigendererwa kyabwe ekikulu kyali kumamulako gavumenti ya mukulu Museveni through defiance through an uprise kyali ekigendererwa ekikulu and ekyo kukikola oyina okukunga abantu ngubeera bigambo bye nagamba bana ekibiina is the political wing am I right ekibiina nga bwogamba nti kati NRA yali eyina ejje yali ali jje NRM yali political wing bino ebyo byowulira byaba masayasi mpuga n'abalala that is the political wing but bo baali bakukozesa an uprise kyebayita amaanyi g'abantu okumamulako gavumenti ya Museveni nga bakozesa bakunga abantu the uprise modo bajogerako engeri Algeria gye yagira Algeria abantu basituka ne bagamba ono president Bouteflika tajja kwesimbawo okutuuka ejewe yakkiriza negamba ya tetuyina kyakukikolera tajja kukola ki tajja kwesimbawo mu Egypt bagamba Mubaraka nikikafuwe you must go amaje negamujjako and ne Sudan batabuka abantu amaje negajjako Bashir mu Libya abantu basitukane bakwata Benghazi then ekibiina kyamawanga agali mu NATO nikijja nekimujjako kakati eye modo gye baali bagamba twagala kukozesa the model of the uprise